وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية mbeera yaabwe engeri gye basinzangamu Allah yabeeranga yakuba mu ngalo na kuzina era obusiraamu ate Allah ye n'agamba waqumu lillahi qanitin muyimirire mu maaso ga Allah nga muli bagonvu. So buli kigambo kyonna mu definition eyo kitegeeza kinene nnyo. Tugambye ekisooka aqwalun makhsuusa birina okubeera nga ebigambo biri specific, si buli kigambo nti kyogererwamu. N'ekirala af'aalun ziteekwa okubeera nga actions era nga ziri specific, kitegeeza okuzina n'okwekyanga nga tugambye abatali basiraamu bakola mu masinzizo gaabwe. Ekyo kiri obujulizi obuli clear obulaga nti enkola eyo si ntuufu, kubanga omuntu aba agenda ewa Allah aba alina okugendayo nga muki nga mukakkamu nga mwetoowaze nnyo. Kakati yo taarif yeyo definition ya sala. Ekirala ekyokubiri kye tusembyayo mubtada'atun bitakbir, eswala etandika na takbiratul ihram, Allahu akbar. Olwo baulama batugamba ensonga ezimu ku oboolyawo ebyama ebiri mu muntu okuwanika emikono ginaga nti Allahu akbar, nti oba olaga nti ensi yonna ogitadde mabegawo nomano ga nti ozewani wa Allah w'ekitiibwa, wa Allah ow'ekitiibwa. Era ne Jesus mu Bayibuli yadde yakyusibwa naye mu byomulimu bye yayogera ebitakyusibwa ebitone byasigalamu ng'agamba nti abantu abalijja oyo abantu abalijja ab'omubaka oyo alijja oluvannyuma lwange, kiri mu Matthew, nti balibanga basinziza Katonda mu lulimi olwo lumu, mu lulimi olwo lumu. Of course nga bwe basiraamu. Basiraamu olwaliro tewali akikaayanamu yadde akibuusabuusaamu nti abamu east n'abamu west n'abamu south n'abamu north bonna basinza Allah nga bakozesa olulimi olwo lumu. Allahu a'lam. Kati so eswala etandika na ki? Etandika na takbira wa mukhtatamatun bitaslim. Eswala etandika na ki? Ekomerera era emaliriza na salaam. Omuntu agamba assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, olwo aba akoze ki? Aba amaze. Tayib, tugenda ku point number 2. Point number 2, as-salah is kubanga swala it's a general word, kigambo kigazi. Ne waliwo swala nga zo ziri comparison ku muntu zateekwa omuntu okubanga azisala. Ani atubulye swala ezo ziri meka? Swala meka? Swala meka? Swala ttaano. Tayib, mbadde nsaba buli omu atubulire swala emu n'empagi zaayo. Eswala emu n'empagi zaayo. Tayib, tutandike ne swala esooka. Eswala esooka swala ki? Sorry, ne pillars zaayo. Pillars, is it? Sorry, ne rakas zaayo, units. Ani atubulira eswala esooka era tusalira kammeka? Eswala esooka bagiyita batya? Bagiyita batya? Ashara. Bagiyita ashara. Ani amuyambako? Ani amuyambako? Bagiyita batya? Bagiyita batya? Fajr. Fajr tugambye rakameka? Bili. Gara rakabiri. Tayib, eswala eddako bagiyita batya? Zuhuri. Asha. Zuhri. Zuhri ebeera ne rakameka? Zibanya. Zibeera rakanye, exactly, mashallah, Allah abaddizeewo. Endala ey'okubiri bagiyita batya? Eyokusatu bagiyita batya? Asiri ebeera ne rakameka? Nya. Ebeera ne rakanya. Tayib, ate eddako? Magaribi ebeera ne rakameka ye ate? Ebeera ne rakasatu, ate esembayo bagiyita batya? Bagiyita batya? Ashara. Bagiyita ashara. Bagiyita Isha. Bagiyita batya? Bagiyita Isha. Bagiyita batya? Isha. Nya yalakanya. Mbadde mmanyi waliwo agenda ogamba yalaka ttaano. Tayib, yalakameka? Yalakanya. Eswala ezo bannange nkulu nnyo era omuntu aba yeetaaga okuba ng'akola ki? Yeetaaga okuba ng'azisaala ziri compulsory. Nabbi sallallahu alaihi wasallam okutulaga nti swala eri compulsory yagamba khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad. Swala ttaano Allah yaziwandiika ku bantu n'azimakinga compulsory ku baddu be. Wulira ebigambo bino ebiddako. N'agamba nti faman addaaha, omuntu yenna azisaala nga Allah we yaziprescribinga n'azitulagira, omuntu oyo
Nabi sallallahu alayhi tugamba kanat lahu nurun ekisooka kyayona Allah muterawo nur light mu mutima gwe mu face ye wa burhanun Allah namuterawo ne burhan ne sign buli kyonna kyagenda okukola Allah amuoninga wekiba nga kirimu obubi wekiba nga kirimu obulungi Allah namunyweza nasigala mu maaso ng'akola atya ng'asaala so nekiraga nti ensonga kusaala nkulu nnyo era omuntu talina kubanga akola ki talina kubanga agizanyiramu era Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba omuntu yenna atasaala sola buli yenna agayaala natasaala ddala n'abatali basiraamu oba basiraamu naye ng'ebyessola byo bivaako Nabbi yagamba omuntu oyo agenda yuhsharu ma Harun Allah tagenda muterawo sign Allah tagenda muterawo sign mu bulamu bwe tagenda muterawo light ekitangala mu bulamu bwe ate ekirala omuntu oyo agenda kuzuukira ne Firaun ye Faraon oyo ono musajja yasumbuwa Musa eyita Katonda wa Qarun y'omusajja omu ku ministers be yali omusajja omugagga ennyo nani omulala n'omusajja omulala Qarun ne Harun ne Haman oyo ye ya implementinganga Qarun yali musajja mugagga ku mulembe gwa Nabbi Musa gwe bayita Karuna era najema Allah agamba fabagha alaihim naye yeyisa bubi era Allah nga si musanyufu naye era Allah namuzikiriza kakati omuntu atasaala asobola okubeera mu category eyo kyovala omuntu alina okubeera keen when it comes to prayers omuntu oba olina okubanga eswala togizanyisiza ddala kubanga imaduddin piila ya busiraamu obujulizi obulaga nti sola eri yatteekwa tubusomye Nabbi yagamba kataba Allah eswala 5 yaziwandiika ku bantu ate nga Allah talina kyakuwandiikako kujjako nga kiri comparatively ku gwe bweba obujulizi so nga tugenda ku point number 4 Sheikh waffe Sheikh Abdul Hakim atuusa twegaseeko Sheikh tukwelkaminga era tuba tusabawo wennyini woba otandikira ku ma hukum tarki as-salah wama dalil omuntu bannaye alese as-salah alamulwa atya omuntu alese as-salah alamulwa atya kuba tulabye obukulu bwayo tulabye nti yateekwa tulabye nti ya bbeeyi omuntu aba asadde olina connection wakati wo ne Allah ate oba otuukiriza sole reason lwaki Allah akutonda kati ate abaffe omuntu singa aleka esswala intentionally teerabidde ajjukira bulungi amanyi we bagisaala eyeseebu talina kimulabankanyiza kyonna ategeera bulungi omuntu oyo tulina kubanga tumuhandolinga tutya yalamulwa atya Sheikh Abdul Hakim tafaddal mashkura Sheikh Abdul Hakim Sheikh nga weetegeka waakomawo ekibuuzo nga we tukirabye kiri clear Sheikh oli kwoli sebo kwoli Sheikh wanji wawe tuli seeka tubadde tuli ku page 49 era nga tuli ku kibuuzo ekyensanvu ku kitabo kyaffe kino ekyebibuuzo ne ansi zaabyo ekibuuzo ekya 83 kigamba ma hukum tarki as-salah wa madalil kiramulo kitya omuntu okuleka essala era bujulizi ki omuntu obuliwo obulambulula ensonga eyo faddal mashkur alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd abooluganda tusanze okubeera nga tetusinkana nate musomo gyaffe gino tutwaliriza ekibuuzo ekyo esswala eramulwa etya mu busiraamu esswala eramulwa etya ku oyo abaagirese kubanga tukimanyi bulungi nti tuzze tusoma nti esswala yatteeka tuzze tusoma nti esswala omuntu alina okubanga agisaala tagireka eri mu bintu ebisookerako ddala mu ddiini y'obusiraamu omuntu okubanga abyekwatako kati oli wabanga agirese ayinza kubeera nga obusiraamu bumuwa
kulamulwa kutya gamba nti omuntu aleka esswala n'abanga ebyokusaala tabiriiko ng'ebyesswala yamanya nti omuntu alina okuba ng'asaala era message yamutuukako bulungi. Ono omuntu gwe twogerako y'oyo message yamutuukako bulungi. Oba oliawo nga n'ebibiina ebisomesa ekyo yabifuna amakulu nga message yafuna bulungi, naye ate ye n'agaana bugaanyi n'agamba ebyokusaala mbikoze eki mbireze. Esswala zonna 5 n'abanga talina n'emu jakubeera nga kola ki jakubeera ng'asaala. Eddiini y'Obusiraamu yamuggyako Omusiraamu. Obusiraamu bwamuggyawoko okubanga Musiraamu. Ne wasigaza erinnya ery'Obusiraamu naye eddiini y'Obusiraamu yeebatte mubala. Era ojja kwesanga nga osiŋŋaanya abantu bwe bati ebifo by'ojja okuwangaaliramu, naye ayinza okuba nga asigaza erinnya naye manya nti eddiini y'Obusiraamu ko tebumumanyi kubanga twesigamira ku bujulizi obwajja mu Qur'ani ne mu bigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam obungi nnyo. Naye tukereyo ekigambo kya Nabi Muhammad kye yatugamba nti mazima inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal kufri tariku as-salah. Mazima ekiraanaganya obukafiri oba ekigatta okusamize oba abantu okubeera nga bakkiriza mu byobuwangwa tebakkiriza mu ddiini, amakulu nga bawakanyi, muganda waabwe yoyo omuntu ne wabanga tabikola ebyo naye ng'agamba nti Musiraamu naye ng'esswala yakola ki? Esswala yabyesonyiwa. Enkalo kubanga Nabbi Muhammad yaliraanaganya omuntu aleka esswala, yaliraanaganya omuntu aleka esswala oyo omuntu omuwakanyi eyawakanya Allah n'agamba nti ebya Katonda nze sibyendiko, kubanga Nabbi Muhammad yabalyanaganya. Olabira ddala nkiraga nti oliwa hadisi endala ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taraka as-swala faqad kafara. Omuntu yenna aleka esswala aba akoze ki? Aba avudde mu Busiraamu. Kale era kyetubadde tuzze tukikubiriza nnyo abantu nti munnange ebirala byonna fazaali bigaana, naye omuntu taleka ki? Taleka esswala. Era omuntu asabanga asaala esswala 5 kiba kizibu omubaatiikako nti ayina ebirala byakola ki? Byaleka. Tuvalaba nti Obusiraamu bwajjayo ekintu kino ibaada eno okusinza kuno ekubeera nga kwagiwanika mu ddala erya waggulu mu ddiini ey'Obusiraamu. Era wetuba tuvudde awo nga twogedde ku kirala kale kyetukitegedde nti esswala Obusiraamu swala Obusiraamu swala Obusiraamu swala kyo tulina okuba nga tukitegeera. Kati tukatugezeko okulaba nti mashuruutu swala, obulombolombo oba obukwakkulizo obulina okubeerawo omuntu abeere ng'akola ki? Asaala. Buno bw'oba nga tebwaddeewo Omusiraamu aba takola ki? Aba tannaba kubeera nga alina okuba nga asaala. Akasooka Obusiraamu tukimanyi bulungi nnyo omuntu akakatibwako esswala alina okuba nga Musiraamu. Ekyo tulina okuba nga tukimanyi bulungi nti omuntu atannaba kuyingira Busiraamu
ne waswala swala empitirivu zirina kye zirina kubanga zimugasa. Akokubiri, amagezi alina okubanga amagezi ge gakola. Kitegeeza omuntu amagezi ge tegaliiko, for example mulalu, aba alaluka. Obusiraamu tebubakola ki, tebubakakata kusala kuba amagezi gaabwe bambi tegaliiko. Ekirala, atamyiz, omuntu alina okubanga asobola okubeera nga alondawo. Kino kyawugalako ne ku magezi katono naye nga bisobola okuba nga birina akakwate wadde nga bisobola okwawulwa. Etamyizi kikola nnyo ku bantu, n'abanga mukulu nayinza okuba nga atuuse ku ddala nga magezi ge ganafuyemu, wadde nga abamanyi b'obusiraamu bakiteeka nnyo ne ku baana abato. Omwana omuto akaseera kalaliikibwako esswala ng'akuze. Bw'aba akuze kitegeeza aba atandise okubeera nga ategeera ng'ayawula ekibi n'ekirungi. Ekyo mu bisomo gyaffe abaaliwo wali twali twogera mulamu omulala ndoza gwali gwa kufuna buzu. Tulaba omuntu akula mu myaka egiriwa oba wayinza okubeera nga atuuse nga sokubanga yeeronderawo. Kati kino omwana omuto bw'abanga tannaba kubeera nga asobola okuba nga ayawula, ne wasaala tiba tekimugasa nnyo. Naye waba tumukubiriza obeere nga asaala, wabanga aze n'asaala n'alaba ebikolwa tekirina buzibu, ekyo kirungi nnyo. Naye ate wabanga atandise mu stage y'okubeera nga ayawula, awo tumukubiriza nnyo okubeera nga asaala kuba esswala gy'agenda okusaala Allah subhanahu wa ta'ala agenda kugikiriza era bakyakubamu empeera. Ssabaseeka abeere ng'atwongerayo ku bulombolombo obulala obusigadde ngeza. Ahsana Allah ila Sheikh wa baraka fih. Sheikh, tukwebaza nnyo era tusaba Allah w'ekitiibwa abeere nga akuddizaawo n'ensonga eyo gy'otangazizzaamu obulungi ddala, era tuddamu okukikkaatiriza kubanga ensonga eyo nkulu. Twagamba biri bintu bibiri, al-aql Sheikh nga wayogedde, wal bulugh. Omuntu ddirwa akakatibwako ibaada yonna omuntu kasita aweza ebintu ebyo bibiri. Al-aql obwongo, kiseeka kyatugamba tamiz, okubanga ategeera. Omwana akkirizibwa okusaala nga akyali muto tannatandika kubanga yeetuuka, naam akkirizibwa ebbanga ly'amala nga ategeera, ne waba badde tategeera naye ng'omuzadde amutraininga, it's okay. Omwana ddirwa atandika okufuna empeera z'ekyo at-tamyiz kasita atandika okwawula. Naye ezo conditions ebbiri, waliwo al-aql obwongo, kitegeeza omulalu Sheikh nga watugambye aviiramu ddala completely and also Allah aba yamusonyiwa ibaada oyo. Ekyokubiri al-bulugh, okula obulombolombo tubuddiŋŋanya obwo, era bwe tukulembezza mu bibuuzo bye mbuuzizza nga tutandika omusomo gwaffe ogw'olwaleero. Abasiraamu bonna wamu ne bakola ki? Ne bakyanukula. Saba Allah w'ekitiibwa abeere nga atuddizaawo ffenna n'obudde bwaffe bwe tutaddemu kujja wano okusoma. Allahumma amin. Tugenda ku point eddako nga Sheikh wagambye, eddako egambye eti rafu al-hadath. At least bulijjo tukubiriza abantu okuwandiika, kirungi okuwandiika. Oba tosobodde kuwandiika, biibyo ebigamba, at least screenshotting. Eyo point number 4. Omuntu oteeka okuba nga okola ki? Rafu al-hadath, okweggyako obukyafu. Obukyafu obweggyako otya? Mujjukira mu lesson yaffe yayise twalabye omuntu anaaba atya janaba. Obwo obukyafu obunene. Obukyafu obutono, omuntu ogenze manju, ovuddemu empewo, mukka, ogenze kumala ekyetaago ekitono oba ekinene, oba okoze ekintu kyonna ekikuggyako wudhu, kakati esswalaayo okutuuka ne Allah okugibala nti ntuufu, oteeka okuba nga weggyeko rafu'ul hadath. Rafu'ul hadath ogejjako otya? Agambe nti this refers to the ablution. Wudhu, that is well known, eyo gy'omanyi obulungi ennyo. Era nakuleetera proof, obujulizi, kubanga eddiini yaffe Obusiraamu, proud of it, tuli basanyufu ku ddiini yaffe eno. Lwaki? Kubanga buli kimu kyonna Obusiraamu buli evidence based.
tusinzirira ku bujulizi ne tugamba nti Allah agamba kino eno era obujulizi bwe buno kino nkirese kulwokubanga Allah takyagala era obujulizi bwe buno si kubanga tujja bintu byaffe ebintu tubijja mu bbanga. Tayib, eddako eriki kabonero akalalako kubiri akasooka kabadde kwejjako rafu alhadath ku mubiri omubiri gwo gw'oba olina okukola ki okutuukuza mubiri kali ketuvuddeko kadde ka mubiri kati kana akaddako point number 5 agambye olina okuba ng'ojjako gye bayita izalatu najasa okubanga wejjako obukyafu ku lugoye lwo. Obukyafu tubujja ku bintu bya mirundi ebiri. Obukyafu tubujja ku bintu bya mirundi emeka bwa mirundi ebiri. Ekisooka kya byonna esatu. Ekisooka kya byonna obukyafu tubujja ku ngoye ku mubiri gwaffe kwe kufuna udhu. Ekyokubiri tubujja ku ngoye zaffe nga olabaawo. Ekyekisembayo okutukuza ekifo wogenda okusaalira kubanga ebyo byonna bikulu era wano nga wakugambye nti number 1 nagamba from one's body olina okutukuza yo body omubiri gwange tugambye rafu alhadath. Ekirala ekyokubiri one's garments kyekyambalo kyo Allah kyayita libas mu Quran. Era ekirala number 4 from the area ekifo wogenda okusaalira Allah ngawe era watugamba nti omuntu wagenda okusaalira wateekwa okubeera nga kifo kitukuvu. Allahu alam. Sheikh Abdul Hakim tubadde tusaba otutwale ku point number 6 egamba izalatu satru al-awra. Shakara Allahu lakum. Sheikh Abdul Hakim. Sheikh Abdul Hakim. Akakwakuliza akalala mpulikika. Yes sir. Akakwakulizo akalala okubeera nga omuntu ayingira mu swala nga obwereere abubisse. Obwereere abubisse abamanyi b'Obusiraamu banyonnyola mu bugazi, ddiini yaffe y'Obusiraamu yanyonnyola mu bugazi obwereere kye ki naddala kikwatagana kubeera nga okusaala. Okiraba eri omusajja n'omukazi, eri omusajja n'omukyala nga bagenda mu swala. Ekigere ku musajja wo okuviira ddala waggulu engoye ze zaba ayambadde mpaka ku maviivi makulu. Omusajja alina okubanga wa eswala yo okubanga ekkirizibwa akallu shay ekitone ennyo kyaba alina okubeera nga alina okubanga akikola nga abisse we wakati we mu kifuba ne ku maki ne ku maviivi. Ebifo awo wonna walina okubanga wabikiddwa eswala ye obeere ng'ekkirizibwa. Abamanyi Obusiraamu bino babyogera nga bamanyi bagattamu nti waliwo abantu bayinza okutuuka nga ali mu mbeera talina ngoye gye bali abantu, engoye zo obabeere yeewala, naye alina okufa okulaba nti awo abikkawo eswala ye ebeere ng'ekkirizibwa. Naye ate ku sayidi ey'omukyala omukyala aba alina okuba eswala ye okubeera ng'etuuka, alina okuba nga omubiri gwe gwonna agubikka okuviira ddala ku mutwe n'ogenda ddala wansi. Ayinza okuba nga aleka ebibatu bye oba engalo ne feesi, ebyo abanga birese tuli ku kye bayita okusaala eswala ebeere nga gyatuuse, eswala gy'abasadde ebeere nga etuuka. Eswala ebeere nga ekola ki? Etuuka. Kitegeeza omukyala waba asaala nga entumbwe zirabika, eswala ye eba erimu ebituli, erimu question mark okubeera nga Allah agikkiriza, kubanga entumbwe bwereere mu sayidi ey'eddiini, bino ebintu biramula ku sayidi ey'eddiini.
twetwaga nnyo tubeere nga olya muntu abitegeerera nnyo nti bannange okusinziira ku ndaba y'abantu ekyo omuntu entumbwe kijja kityo kubanga bweno tuli kwogera ku sayidi y'eddiini y'Obusiraamu kyo kye yategeera ekyo kyennyonnyola ne kyesomesa bwerere naddala mu kaseera ak'okusaala naddala mu kaseera ak'okusaala kitegeeza omukyalo olina okubeera nga ekyo okiteekako nnyo essira esswala yeebeere nga ekola ki etuuka. Era tulabye nnyo abaana abakyala tulabye nnyo abakyala n'abawala nga ye oluusi alina waali ku mulimo oba wa wonna naye ng'esswala etuuka agenda mangu n'ayambala ebigazi kuba akimanyi nti bwe nnaasaala nga sibyebise esswala yange Katonda tagenda kubanga agikiriza. Ekyomusanvu dukhulul waqti Allah abeere nga akkiriza esswala yo ekiseera kirina okubeera nga kituukirira era ebiswala zino zirina ebiseera byazo era Qur'an yatugamba bulungi nnyo nti goni kitaba mawquta esswala zino zirina ebiseera byazo Allah subhanahu eddiini y'Obusiraamu yateekawo ng'era nti fajiri ku makya manya obudde bwayo obudde bw'esswala zino Obusiraamu bwannyonnyola nga tebugendera nnyo ku ssaawa niba naye esswala ya fajiri ssaawa bwe ziti esswala ya zuhuri ssaawa bwe ziti ensibuko y'okunnyonnyola ne explanation n'okusomesa ebiseera by'esswala omuntu kubeera nga alaba embeera omuntu atunuulira mbeera Allah gye yatondamu eno ensi bw'etambula. For example omuntu okutunula waggulu n'alaba emmambya eriddawa enjuba etuusewa ebiseera y'ensibuko y'okusomesa ebiseera by'esswala. Naye kaweefube yakolebwa abakugu abamanyi Obusiraamu n'abalala abafaayo okukola ki obubonero obwalinga bulabikibwako ebiseera by'esswala ne batagetinga essaawa zino zetukola ki essaawa zino zetugenda nazo nti leero essaawa 2 essaawa 3 ne batayiminga nti esswala ya subuhi ejja kutuuka ku ssaawa bwe ziti esswala ya dhuhuri ejja kutuuka ku ssaawa bwe ziti naye ng'ekyo kyajja luvannyuma lwa kusoma obubonero bw'okuggulu obwo obumanyikiddwa abantu ab'edda bwe baali bakozesa naye kati ssaawa zino oli abantu basobola bukozesa kubanga kati obwangu bukolebwa bungi nnyo. Tukimanyi bulungi nnyo obudde era bukyukakyuka kati waliwo ebiseera ebifo ebimu bye tuwangaaliramu Uganda obudde bw'esswala specific prayers 5 zino obudde bwazo tebutera kukyuka nnyo era ne bukyuse range eyinza okubeera nga mu dakiika 5, 10, 15 awo naye ensi kati nga Saudi n'ensi endala ojja kwesanga nga specific prayers ezimu esswala obudde bwazo bujja kukyuka nga wayiseewo emyezi oba ebbanga eggere ng'olaba nga esswala tusubuhi ebadde esaalibwa ku ssaawa 10 ez'okumakya ate kati ekyuse kati tugisaala ebadde yaziinibwa badde etuuka ku ssaawa 10 badde yaziinibwa nga etuuse kuki ng'etuuse ku ssaawa 11 wakiraba ku ssaawa 11 n'ekitundu wakiraba kati byonna essaawa oba essimu ebe egenda mu maaso n'obudde obwo kasita bukyuka era n'abaziina ku mizikiti baba rede okubeera nga bukyukira nabo nga bakyusa ssaawa eno era omuntu aba amanyisibwa wonna w'abaali. Kale kyetwagaddemu omuntu abeeraga nze kale bannange omuntu akooye nnyo kansaale kamale gasaala ku ssaawa 2 esswala ya dhuhuri nedda esswala yategera ttuuka olina okulinda ekira ky'esswala kituuke obeere nga osaala. Waliwo embeera ezimu nga yo erimu istithnayat
nga yeri mu mbeera eyeyawulidde ng'omuntu ng'asobola okubeera ng'agatta esswala n'agijja mu kiseera kyayo. Ekyo kyo kiri topiki ndala yeemanyikiddwa era nga etuba tetuna ginnyonnyola ejja kunnyonnyola ng'omutambuze agiraba oba otusinga omulwadde ayinza okutuukawo naye omuntu omulamu nga si mutambuze aba alina okufokasinga biseera by'esswala ebyo by'atambulirako n'abeera nga esswala tagisoosa mangu gisala ate tagikeereya mu mbeera ng'era musheeko oyinza okuba nga atutambuza n'obubonero n'obukwakkulizo obuddako jazakumullahu khayr. Ahsana Allah ila Sheikh. Ensonga eyo banna enkulu nnyo eya obudde era okugyogenderezaako akatono kitegeeza omuntu tobeeri noga nti bannaaye nze swala zange zonna ngenda zigatta omulundi ogwo gumu kubanga emisana ngenda kubeera busy nedda. Tugamba nti Allah nga wagamba kitaban mawquta obudde wa prayers Allah yabuspecifyinga Allah n'abutottola bulungi ebiseera byonna obubonero obwo bw'omu ggulu ate Allah n'atuwa technology kubanga yatuyigiriza naga nti allama al insana ma lam ya'lam nayigiriza omuntu oyo yali tamanyi nawe omuntu amagezi agakola essaawa agakola applications zisobola okubeera nga ziri neat mu kubanga zitambulira ddala n'obubonero obw'engeri gye bukyukakyukamu mu ggulu. So esswala eyo nkulu nnyo omuntu okuba nga akoze eki omuntu okuba nga akiipinga obudde bwayo era kyova olaba nabbi sallallahu alaihi wasallam we yali mu mbeera mu lutalo olumu n'ayisibwa bubi nnyo abasajja baali baagala kubanga abasajja balumba Madiina. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basahabi ne bafuuka busy nnyo nga bali mu kusima trench ekigundi nga kiwanvu ekinnya nga kiwanvu basobole okulemesa omulabe okutuuka mu Madiina ne balemesa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bafuuka busy nnyo. Asiri ne bayitako ne bagisalira mu budde bwaki mu budde bwa magharibi. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam we bajjukira we bati ng'enjuba evuddeyo Nabbi n'agamba nti shaghaluna an salati al-asr abasajja bano bafuuse ensonga etwerabiriza salatu al-asr mala Allahu quburahum wa buyutahum naara. Allah tumusaba abeere nga ateeka omuliro mu mayumba gaabwe ne mu ntaana zaabwe nga kibonerezo olw'eyo enkola gye batukoze n'embeera gye batuyisizzaamu okufuuka bba ensonga esswala okuba nga etuyitako. Ekyo kiraga nti esswala kintu kikulu nnyo era kyova Nabbi sallallahu alaihi wasallam yanakuwala. Kati akabonero akaddako Sheikh nga wagambye number 8 kye bayita istiqbalu al-qibla, facing the qibla. Qibla yeyo Makka nga ogiraba al-Ka'batu al-musharrafa. Kaaba eyo gy'olaba ennyumba eyasookawo mu nsi. Oli agenda kubuuza kati wategeera otya Allah yatugamba? Allah waba ayogedde yatonda ensi era yamanyi bye yateekamu. Nga gwe onaategeera enjuuyo onagizimba ewaka n'ogamba enju eno wansi awo nayiwawo amabulooka bwe gati nakozesaawo ensawo za seminti bwe ziti gw'okitegeera enjuuyo. Kati likewise Allah jalla waala Allah ow'ekitiibwa yatonda ensi eno n'afuula awo w'olengerawo Kaaba eyo gy'olengerawo ku screen. Kaaba nebeera nga ye center y'ensi. Wakati w'ensi oyagala kulabawo yes wakati w'ensi weewo Kaaba. Era kyova olaba batugamba wal arda ba'da dhalika dahaha. Allah yamala okutonda ensi ng'ekyekutte n'asooka atonda eggulu n'amala n'akomawo ensi Allah n'amala n'atandika okugaziya ensi. Ensi yatandikirawo gigaziya yatandikirawo nnyini w'olengera. Kati Allah n'asiima okubeera nga yeeyo center y'ensi yonna. Just imagine ensi nga olaba bagamba eri mu secular form eri mu mbeera ya saako. Kati ffenna buli omu mu nsi mu mbeera gy'ali abali mu Africa batunulawo wakati n'abali eri mu Asia batunulayo n'abali eri mu North America ne South America abali mu Australia bonna batunula sayidi ya Kaaba. Allah nga wagamba fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum. Tunulanga mu qibla na yonna gy'oba obadde. So okutunula mu Kaaba kabonero kakulu nnyo era omuntu
obo otuuse mu kitundu kakati ngoze Kampala oba oli wano yonna gy'oba oli nga tonnasaala osooka kubuuza bannyini kitundu ekyo. Abaffe kibula esangibwawo wano eno. Kibula eriwa? Ne bakugamba nti kibula otunula sayidi z'eno. Kati e Uganda bw'oba oli Uganda Kaaba eriwa? Oba otunula north east yo kibula gye kiri oba oli Uganda. Kakati n'abali mu nsi abali e Riyadh oba otunula mu Gharb oba otunula mu West, abali e Jidda naye oba olina gy'otunula oba otunula ndowooza mu sayidi ya East mu sayidi ayinza okubeera East oba seerabidde. Kakati yonna gy'oba oli oba olina okutunula mu ki? Mu nju eyo ey'emirembe. Oyinza okuba togiraba nga waliwo ebizimbe nga tomanyi era yes application zajja seeka zayogeddeko awo esobola okulaga nega nti Kaaba eri wano sayidi za wano eno gy'oba otunula. Application ogigendako ng'abantu tebaliiwo naye abantu ebbanga lyamala nga we bali obuuza ne bakulagirira nti tunula eno kibula gye kiri kye bayita ekibula. Point esembayo aniya ndowooza gye tugenda okusembyayo. Sheikh Abdul Hakim tusaba tuyiseemu mu niya gye tuba tumaliriza nayo then tugenda mu session y'ebibuuzo tubeere nga tuwumbawumba. Tafaddal mashkura Sheikhna. Ekiteeka ky'ogambyeko ekyaki ekya Kaaba yaffe ennungi ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala eyo. Era nange mba njogerako akatono waliwo akafaayo kayogere tujja kanoonyerezaako naye nga simanyi abamu bakawulirako emyaka egiyisaawo mabega. Omu ku abazungu bagenda eyo mu bwengula. Bagenda eyo mu bwengula eyo waggulu nnyo. Batuuka eyo batangaaza ensi ku ttaka. Bagenda okulaba nga ng'ebibuga bibiri ensi yonna ekutte enzikiza. Ng'ensi yonna ekutte enzikiza. Okuggyako ebibuga bibiri in the whole world. Makka ne Madina zindi zonna zimanyi New York ekitegeera simanyi gundi jangu wano ensi ebibuga bye bawaana mu Africa South Africa ezo toleeta Russia byonna nga nzikiza okuggyako nga batageti obubalaba bubiri bwe bwakayakano olwakola ki olulungi. Bagenda okwetegereza obulungi ng'ebibuga ebyo ebibiri bwe bakoma ku ttaka Makka ne Madina kigambibwa nti abantu abo baali bazungu bwe baatuuka ku nsi ku ttaka bwe bakomawo baatuuka basiramuka olw'ekyo ekyokwewuunyisa ekibatuuseeko. Kale Kaaba eri mu kibuga Makka Allah subhanahu ekyo kyetumanyi obulungi Nabi Muhammad gye yazaalibwa ye wasangibwa ekibula. Era oyo omuntu esswala gy'aba agenda okusaala alina okulaba nti ekibula akola ki. Tunabanga omuntu ayinza okusangibwa nga atambudde. Kati wano oluusi mu nsi ze tulimu ez'Abawarabu naye ng'era bannaffe batera okutambula batuuka mu ne bateekamu ne bagenda mu desert. Mu desert n'Abawarabu bagendayo luusi esswala nekola ki nga kuba gy'oba ogenze kibula oba tokimanyi direction omuntu gy'olina okusaala oba togimanyi bulungi nnyo oli mupya kitegeeza olina okubuuza oyinza okusangayo abantu. In case gy'ogenze tosanzeeyo bantu buuza. Kati ewaffe Uganda oyinza okugenda ewantu ogenze e Kapchorwa ogenze e Masaka n'ogenda eyo munda eyo ogenze e Mbarara n'ogenda gundi ekihiihi n'oyita mu kihiihi eyo teri basiraamu oba oluusi okiraba n'ogezaako okubuuza tobuuze olaba gundi olaba Grace oba gundi kugamba ate ng'essala etuuse ogenda kusaala obusiraamu bugamba era noonya direction okusinzirawo n'akola ki kaweefube. Oyinza okuba olina essimu gezaako okuba essimu eri abantu abalala oyinza okugamba okuba e Kampala ogamba mukwano gw'omusiraamu oba yenna oba ndi mukafo bwe kati naye simanyi bakibula erirudda wa direction ate esswala etuuse kwegamba ogezaako tomala gagamba nti nze kansale busaazi okozesa ku maanyi go kyotuukako nga olaba nti ekiyinza ekisemberedde nga ewali direction obusiraamu bugamba
tunuleeyo obeere nga osaala eswala ejja kubanga ntuufu. Naye byonna bikulaga obwennyini oba obukakafu bwakakwakulizo kano direction ky'omuntu okusaala alina okubeera nga atunudde mu direction kaaba gyesibuka okubanga gyeri mu direction yaayo. Akantu akalala akakulu akasembayo eŋŋambo etera okugambibwa nti kano kalekebbwayo lwa bukulu bwako. Amini kano kasembeddwayo, kano kasembyeddwayo nga ke kasembyeyo olw'obukulu bwako. Intention kintu kikulu nnyo. Niya kimanyikibwa nnyo abasiraamu, oba intention okumalirira. Omuntu ng'agenda okusaala, era kino abamanyi b'obusiraamu bakiteeka ku nsinza zonna, ku ibaada zonna, okusiiba. Era okusiiba kubanga kutuuse mwezi gwa Ramadhan guyingiddewo, omuntu alina okuba ne intention n'amalirira. Si tebimuguddeko bugwe, nze binsanze ndasiibye simanyi na kumanya naye nze binsanze no, olina okuba nga wafunye intention in your heart nti bannange enkya ŋŋenda kusiiba, omwezi gwa Ramadhan gutuuse, maliridde okugusiiba, mbeeremu abo bagenda okukola ki? Okugusiiba. Nabwe kityo eswala twagale tumenye ibaada zonna, naye tuli ku swala. Era obanga ogenda kusala bwoti olina okuba ne intention, niya. Ekyo intention kya mutima, kisibuka mu mutima. Omuntu tekyetaaga nnyo nti okimugambe, gwe nuuyirira mu mutima gwo nti ogenda kusaala subuhi, ogenda kusaala asiri, fajiri, ogenda kusaala magaribi, otandika okubeera ng'osaala. Naye ekikuvako gwe otandika butandisi ebirowoozo ki? Ovudde eri owerekeera fuga ebirowoozo tebiri nayo. Waliwo question mark nnene nnyo. Niya nkulu nnyo, intention akakwakulizo kano eswala y'omuntu ebeere ng'etuuka. Bwe buno bukwakulizo abamanyi b'obusiraamu bwe baleeta obukulu ennyo, eswala ebeere nga etuuka, kubanga eddiini y'obusiraamu yatunnyonnyola ebintu bino okulaga obusiraamu nti bwafa nnyo okusinza. Bwafa nnyo okusinza, omuntu aveeri n'asinza businza n'asaala nga bw'ali yagadde. Naam Sheikhana, jazakumullahu khaira. Ahsana Allahu ila Sheikh. Saba Allah w'ekitiibwa akuddizeewo obudde bwo na buli omu yenna ali wano obudde bwammwe. Saba Allah abeere nga akkiriza. Oba nga waliwo alina ekibuuzo ky'alina ku bulombolombo obwo bwonna nga w'obulabye obukulu ennyo. Summary yaayo bannaaye tukuba ekifaananyi, buli omu bukuba ekifaananyi obwo bulombolombo bukulu nnyo nnyo. The 9 conditions of salah nga woziraba, shuruutu as-salah. Obusooka nga wobulaba, obusiraamu, obuyonjo, omuntu okuba ng'okuze, number 4 omuntu okweggyako obukyafu. Ekirala ekyokubiri okweggyako obukyafu obw'omubiri. Number 5 okweggyako obukyafu obw'olugoye. Ekirala ekyokubiri saturul awra, covering the aura. Sheikh aginnyonnyodde bulungi nnyo, era tusaba Allah abeere ng'amuddizaawo. N'atugamba nti awura omuntu aba alina obusobozi olina kwambala bulungi nnyo. Allah nga wagamba khudhu zinatakum, mwambale bulungi inda kulli masjid ay inda kulli sala, buli mba nga mugendo okusaala. Akati number 7 kyagambye nti okufuba okulaba ng'obudde bw'eswala bwebwo butuuse. Bw'owulira omwazinyi obudde bw'eswala butuuka butya? Otegeera otya? Buli w'owulira omwazinyi oba olina by'okola n'owulira omwazinyi, tegeera nti obudde bw'eswala bwe butuuse. Otegeera otya nti buweddeko kasita owulira obudde bw'eswala eddako nga butuuse? Ne baaziina eswala tugeze dhuhur, bwe baaziina asir eri gye twayogedde, mwenna gye mwayogedde ey'okusatu, kitegeeza obudde bwa dhuhuri bukoze ki? Buweddeko. Okuggyako eswala eyaki? Okuggyako eswala ey'okumakya, ate yeggwako enjuba weekola ki? Weebanga evuddeyo. So akalala ak'omunaana al-qibla, omuntu okuba ng'otunudde mu kibula mu Kaaba gye tulabye. Akalala ak'omwenda ye intention. So tusaba Allah ekitiibwa abeere nga atuddizaawo. Bane nziramu ne mubasummarizing
bwe busooka al islam kitegeeza tali musiraamu takakatibwako swala. Akokubiri al aql, omuntu oteeka okuba nga okoze eki, omuntu ateeka okuba nga ategedde, kubanga al aqlu manatu taklif, obwongo Allah bwayogera nabwo obwongo bw'omuntu kubanga oba otegeera tekijjamu muki. Assalamu alaikum. Lindako katono tusooke tumalirize. Number 3, omuntu oteeka okuba nga otegeera ng'oyawula. Number 4, oteeka okuba nga weggyako obukyafu ku mubiri gwo. Number 5, oteeka okuba omuntu ng'olugoye lwo teruliko bukyafu bwonna, obukyafu obwonoona, gamba ng'omusulo, gamba ng'obukyafu obw'emmanju. Ebyo byonna bijjako omuntu ki? Bijjako omuntu wudhu. Nga tekuliko musaayi omukyala gwabeera nagwo mu nsonga ze, oba omusaayi nga mungi nnyo ensonga ze, oba omusaayi ogukola ki? Oguzaala. Number 6, omuntu okuba nga awulayo obwereere bwo obubisse. Omukyala bw'atyo walina okukola ki? Waba ayina okwebikka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba la yaqbalu Allahu haidin illa bikhimar. Allah takkiriza eswala yaki ya haid y'omukyala omuwala, omukyala akuze asobola n'okugenda mu nsonga ze okuggyako nga yeebisse akatambaala, yeebisse omubiri. Kati omwami aba ayina era naye okwambala properly kubanga agenda mu maaso inda al-malik al-allam ow'ekitiibwa. Okuggyako mu mbeera emu seeka nga wagambye abantu bakyukagana, waliwo ebifo ebimu nga engoye tezirabika, nga mu mbeera eyo abikkako kundi lye okuva waggulu w'ekkundi bayina surrati warrukba n'amaviivi, then obudde nabwo bukulu nnyo era tulabirira wuzi zaabwo n'engeri gye buggwako n'engeri gye butandika. Then number 8, facing qibla, kutunula mu qibla. Number 9, an-niyya, ekigendererwa, omuntu okuleeta okunwiririra okwo nti ogenda kukola ibaada. Wallahu a'lam. Naam, abadde abuuza tube tusaba osobola okugenda mu maaso. Abadde alina ekibuuzo? Teeka nze mbadde mbuuza kati falanga etandise ku makya kati katugambe falanga ya fajji. Kati yange ngisala 11:00 kati nga leero nazo okusa 11:00 nze netandika okusala nga omusiraamu talaba kwagenda kati eba tetuuka wa Allah. Ofuna empeera z'eswala ey'ekiro ng'omuntu tannakola ng'obudde bwa subuhi tebunnatuuka. Naye bw'oba ogamba nti wasadde subuhi, ate yo tebeera subuhi kuba subuhi etuuka Allah n'akuggyako, kanzooke mmaleko katono, Allah n'akuwandiikako omuntu asadde eswala ey'okumakya, oteeka okuba ng'ogisaalidde mu budde bwayo. Ekyo wakikoze nga tomanyi, naye okutandika n'ennaku eziddako omwazinyi buli wayaziina yakutegeeza nti obudde bw'eswala obwo bukoze eki? Butuuse. Oba ne application zino ze tulina. Wallahu a'lam. Naam, ekirala ekiddako kye badobuuza. Sheikh, nze mbadde ngamba ogamba obuuza mbuuza nze waliwo morning prayer wengisala ne ku 5. Ate nga obadde kyolwo okirinzemu ki? Basi simanyira kumanya kyembadde. Kakati leero eba tetuuka obukulu bw'okusoma bwe buno. Eswala kikulu nnyo. Teekwa nga olaba kalombolombo ekitegeeza condition. Ng'oli wanakugaa nti akalombolombo k'okufuna omusaala gw'omu budde kwe kubanga emirimu gy'ogikola mu budde. Kitegeeza emirimu tagikola mu budde ate tobanja musaala gw'omu budde. Kitegeera? Kakitegeeza akalombolombo kakulu. Kakati oba olina okusaala mu budde bw'eswala obudde bwayo. Omuntu agisadde, waliwo omuntu otwo gwe tukwata ne yeebaka otwo ne tujja nga tungi n'azuukuka nga akasana kaavuddeyo dda. Mu mbeera eyo omuntu oyo akola ki? Aba alina okusaala wonna wajjukiridde. Kyekimu n'omuntu eyerabidde obwerabizi n'aba nga okugamba eswala yabadde ajjukira ng'eyagisadde, agenda okutuula awo n'agamba la ilaha illa. Okimanyi sadde zuhuri. Awo era oba ogisaalirawo, nabbi nga yatugamba falyusalliha mata dhakaraha, ogisaala wonna wajjukirira. Naye ate okutangaalizamu kaawo nsonga nkulu nnyo omuntu toleka swala kulw'okuba ng'ogamba nti yampiseeko ko kati sijja gisaala. Ambaga nti abatusomesa obudde kati obudde bwayiseeko dda. Namaze
n'akanyagaliza sheekhe waliwo nyine esswala y'okumakya webeera ng'oteze alamu nga bakyakujazi n'olusuku mu kitundu ogenda okulaba nga bajazi 11 ng'ate olusi okutwakutte dda ate olusi n'otega 11 ogenda okulaba nga bagisalidde ku ssaako kati wensala era eba etuuka asibuuza kitegedde bulungi Sheikh Abdul Hakim oba kitegedde Sheikh Abdul Hakim mwanyinaze ndoza ategeeza nti olusi obudde bw'esswala ey'okumakya bayinza okuwaziira tebuliko ssaawa nga olaba nti ey'omwenda batera okwazina nga 9:00 awo batyo naye baneeno waliwo otuzinye 11 kitundu olusi ne kitundu kaakati mwanyinaze era tukinyonyoddeko nti bifo ebimu oba mu nsi ezimu obudde bw'esswala butera okyuka kaakati ddala esswala eno ey'okumakya mu mawanga g'abawala yakwegendereza nnyo esswala ey'okumakya kuba waliwo emyezi kati for example mu sama oli omukambwe kasitajja omusana nga gw'amaanyi manya swala eno ey'okumakya ebeera nnyo ebeerako ki tugambe nti eba eri wala eba eri ki eba eri wala etuuka mu ssaawa 9 eyo 9:30 essaawa 10 amakulu mu biseera bya sama eby'omusana omungi ebeera ki etera okubeera nga esswala tujja mu winter nebanga ejja ekka nejjanga eri mu 11 kitundu kati olina okubeera nga buli mwezi oguyita oba buli wiiki oba buli lunaku ng'oweetegereza nnyo naye bwekasita baaziina esswala kasita etuuka bweti geraageranya nga bajaziinye manya eyingiddewo manya eyingiddewo nanti olusi tubeera mu tulo ojjukira wateze alamu ng'oteze alamu ya 11 kitundu ne baziina mmeka ng'ate bayaziinye bo 10 okitegeera eyo rengi ya ddakiika 3 eba tekosa erengi ya ddakiika 3 eba tekosa bwe baba nga baziinye gundi ate 3 era eba tekosa oba okyali mu budde naye kekitegeeza bwe baziina ssaawa 10 ng'ate wabadde wateze 11 mu kitundu kitegeeza rengi ya ddakiika 3 yeriwaawo kumpi si ssaawa namba ebeegenze obudde buba bugenze nnyo wamu kuba kasita bajja baziina ku ssaawa 10 ate nga gwe alamu wagiteze ssaawa 11 n'ekitundu ssaawa namba n'eddakiika 3 gaba gayiseewaawo olaba nga obudde babugenze kitegeeza oba totegedde naye kasita otegeera manya oba okola ki ekintu kyonna ky'okola mu ddiini y'obusiraamu olina okumanya nga totegedde tovunaanibwa naye kasita omala okutegeera ng'okola ng'olongoosa si bwe kiri kitegeeza olaba nga bazaanyiye 10 the next day tega alamu ku ssaawa 10 kakati kanyongerezaayo era ekibuzo kyange ekirala kakati kangeze oba mubadde tutambudde lugendo naffe twagala obbuuza kambuuza kino kimu kyokka baasi tubadde tutambudde olugendo ne misi nga asiri oba ne magalibi nsobola bigatta nga ku gundi kwene ya Aisha nenkola emirundi 3 nensala emirundi 3 obadde mu lugendo nga tubadde mu lugendo ne misinga ezo gundi eswala n'ezimisinga 2 eriwa asiri ne magalibi n'ezimisinga kati nsobola zigatta mu isheere esemberayo ddala akati kati katusome katwejjukanye katono tujja bigeetu era tujja bisoma mu bugazi naye eswala ezikkirizibwa omuntu okugatta n'oba ng'oli gundi subuhi ey'okumakya eyo tegattibwa okiraba etegattibwa then zuhuri eyo esobola egattibwa ne asiri kitegeeza osobola okuba nga otambudde eswala ya zuhuri n'etuuka n'ogamba ne asiri angisike ddala ngisaaye ddala lumu ku
ku dhuhuri oba n'ogamba kogikeereye dhuhuri n'otagisaala n'ogisaala ku kiti ku ssaawa eza asiri then kati asiri yo bagigatta na dhuhuri tebagigatta na swala ndala then magharibi bagigatta na ishai kati engatta y'eswala zino jo kikulu nnyo omuntu okukimanya kirava kikulu nnyo okukimanya nti eswala emba ntambudde swala kizemba ngatta nga nkeereyeza oba nga nsoosezza bw'otyo naye nga tujja kubeera nga twongera okwisomesa mu misomo yaffe egijja nga tugigazidde waliwo ogundi oba yani erinnya tuzawadde mulenzi omusajja yabuze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kasim wakati kyembadde mbuuza egundi obulombolombo buneeno bwe tusomyeko leero waliwo bulimuko okwawukana kw'amanyi nti ono yagamba buli mwenda oli n'agamba oli bwe buti kyembadde njagala okumanya seeka kubanga bunconfusinga nga nze omuntu. Obubonero obwo nga obulabye bwonna buli evidence based bwonna bulina obujulizi okuva mu Quran n'okuva mu ki n'okuva mu bigambo bya nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam ow'ekitiibwa. So nga obulabye obwo bulombolombo teweetaaga muntu kunoonyereza abamanyi bayawukana oba tebayawukana kuba buli konna akaliwanira mukwano gwange era muganda wange Sharawi nga obulaba nti al Islam akabonero abamanyi bonna bakeegattako nti omuntu oteeka okuba nga oli musiraamu. Likewise al aql okuba nga otegeera omuntu okuba nga Allah akubanja ekintu oteeka okuba nga olina obwongo bwe buvaawo Allah batakikubanja ekyo kiraga kisa kye kyova olaba ebisolo tebiina ahkam si byakubonerezebwa lwaki kulwokubanga tebiina bwongo kyekimu ne tamiiza omuntu asobola okuba nga alina obwongo omwana muto naye obwongo nga bukyadevelopinga nga tategeera kakati oyo tayinza kuba nga alina akakatibwako ki ibaada yonna keebera essala. Rafu al-hadath eyo emanyikiddwa bulungi nnyo omuntu okuba nga obuki al-hadath taliiko obukyafu bwonna nga nabbi sallallahu alaihi wasallam wagamba hadithi ya Abu Huraira n'agamba nti la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Allah tasobola kukkiriza ssala y'omu mmwe ebbanga ly'amala waaba avuddeko wudhu hatta yatawadda paka wakola ki wafuna wudhu. Kakati rafu al-hadath eyo kabonero olaba nga kalina obujulizi bwako. Likewise izalatu najasa an-najasa kwe kujjako obukyafu ku mubiri ekyo kyo kimanyikiddwa Allah gamba wa thiyabaka fa tahhir engoye zo zikole ki zitukuze. Number 6 satru al-awra okubika obwerere bwo Allah gamba khudhu zinatakum inda kulli masjid mukwate engoye zammwe ay inda kulli sala mba mugenda okukola ki sala ne dukhulu waqt ako kabonero mujma'un alayhi abamanyi bonna bakegattako kubanga Allah gamba nti inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta as-salat jabwayo kumukkiriza Allah yamuteekako essala eno n'agimuwandiikako mu budde obuli specific obumanyikiddwa. Ne istiqbalu al-qibla tunula mu qibla kabonero abamanyi bonna bakegattako. Allah gamba wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah wonna gye muba mubadde oba ogenda kusaala tunula mu qibla. N'enniya innamal a'malu binniyat emirimu gyonna Allah okuwa empeera Allah asooka kutunuulira nniya yo. Kale omuntu asobola okukola byonna ebikulembedde byonna naye nga talina nniya. Wallahu a'lam. Olabye bonna obubonero nti bonna obulombolombo obujulizi bwabo buva mu Quran ne hadithi za nabbi sallallahu alayhi wasallam. Allah yasinga okumanya. Ndowooza ebibuuzo leero tukomaawo olunaku olw'enkya tujja kuba nga twongerezaako awo. Saba Allah ow'ekitiibwa atufuule abaddu be abalungi abeere nga akkiriza emirimu gyaffe emirungi. Naam, waliwo abadde abuuza naye ndowooza sekeno swala ashira esemberayo ddala kati egwamu ssaawa mmeka olaba nti essaawa zaayo
rahmatullahi wa barakatuh. Wa assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Hakim ibuze bibiri ebisembayo ndowooza bibeerenga bibyo tusaba abasiraamu batangaze obudde bwa Aisha bugwako ddi waliwo n'oyo omulala asembeyo kutoola salaamu inshallah ebibuuzo ebisigadde bijja kubeera byankya. Seeka nze mbadde mbuuza. Katumale okuddamu. Abuulize ddala Mbadde mbuuza. Badde obuuza? Seeka ndowooza sokoddemu ekibuuzo. Nze tembuuza just mbadde mbuuza before Islam. Wangi? Ada abuuza before Islam. Kati nga tetunagenda ku before Islam, Sheikh twetusaba osooka oddemu ekibuuzo ky'omusiraamu ekiri mu Islam. Then tunatumaso. Mwanyinaze gundi omusiraamu abuuziza eswala ya Isha egwako ddi? Eswala zonna tukimanyi bulungi nnyo eswala ya Isha yesinga okuba n'obudde obuwanvu Sheikhana. Ate abamanyi b'obusiraamu baatuuka ne bagiteeka ku before okuva magalibi weggwa ekiseera kya magalibi wekiggwako Isha eba etandika ne bagitwalira ddala negendera ddala saa mukaaga ekyubira waliwo ekigambo ekirala etuukira ddala before kusaala solati subuhi. Oli webange emuyiseeko eswala ogisaala ku budde obwo eswala beetuuka kubanga eswala eno yesinga okubeeranga era kiri mu sunna emizikiti egiba gisaala jama okugikeereya mu budde bwayo etasaalibwa mu budde bwayo obusookera ddala. Amakulu nti eswala ya Isha erina obudde buwanvu nnyo etuukira ddala mu ssaawa mukaaga ebwekiro. Saka mbadde mbuuza kwa network evuddeko nti na before Islam Kaaba yaliwo ng'era bagisinzizaamu nga bannabbi abasooka. Naam Sheikh Kasim tafadhali. Naam, Kaaba yaliwo before Islam era bannabbi abasooka bagikola ki? Basinzanga Allah nga mu mbeera ey'okukola ki? Mu mbeera ey'okukola ki? Mu mbeera ey'okusemberera Allah. Kaaba tetugisinza n'eryo ejjinja eririko terisinzibwa era omu ku basahabi bannabbi kulwokubanga yali yawangala nnyo naye yagenda Kaaba eyo waliwo ejjinja eyo lye bayita black stone omuntu ogenda n'olipekingako boot. Yagamba nti wallahi inni la a'lamu annaka hajarun la tanfa'u wala tadur. Jjinja gwe nkimanyi bulungi nti tolina kyoli okuggyako jjinja togaasa era tokosa. Naye singa saalaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga akola kino kyenkoze ne kupekinga ma qabbaltuki sandikupekinze. So kati Kaaba nyumba ya mizizo, nyumba ya bei, nyumba Allah nga wagamba awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bibakka, yo nyumba ya Allah gye yasooka okuteerawo ddala abantu. Era lalladhi bibakka esangibwa eyo mu kibuga kiyitibwa Bakka oba Makka. Kati Kaaba era Nabbi sallallahu alaihi wasallam tunyumiza n'agamba nti yali ayogera ku Makka awo we bayita ku sa'i awo omuntu aba akola umra yagamba nti Nabbi Musa alayhi salatu wassalam yayitawo we bayita Moses oli yaweebwa Torah. Kakati ne Ibrahim alayhi salatu wassalam yamala okusitula omusingi gwayo. Bwe kwekakasa nti yali okuva dda Allah yakozesa kigambo kusitula musingi ekiraga nti olwedde enju yaliwoko naye neevaawo naye nga gundi yaayo weeri bulungi nnyo foundation yaayo. Kyova Jibril yajja n'alaga Nabbi sallallahu alayhi wasallam weyitira era nga Jibril n'alaga Nabbi Ibrahim enyumba eyo weyitira Allah nga wagamba wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt nga wetwalaga Ibrahim ensalosalo za Kaaba z'enju eyo. Kati enju eyo yadda nnyo era enju ya Allah yasooka kuno ku nsi yasooka Baitul Maqdis enyumba eyo gy'olaba eri Jerusalem n'ennyumba zonna ezisinzibwamu Allah w'ekitiibwa.
so nyumba eyo ya mikisa nnyo. Allah agamba mubarak, nyumba ya mikisa era eba nnungi omuntu okusinzizaako Allah n'okugyetoola n'ekigendererwa ekyokusemberera Allah. So byebyo bikwata ku nju eyo. Olunaku olw'enkya biidhnillah tujja kwongereza kaawo wetukomye ku ssaawa 3 paka ku ssaawa 4. Wallahu a'lam. Sheikh Abdul Hakim sebo tuba tusaba osibule abatuwuliriza abalungi n'abatulaba. Abooluganda mwenna abatubadde naffe omusomo gwaffe, twebaza Allah subhanahu wa ta'ala asobosezza okutambuza omusomo gwaffe. Nammwe mwenna abatubadde batuwuliriza nga batuwokinga, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala waddizeewo ku kaseera kammwe obutuufu okwerekereza omuntu byonna byakola n'abanga anayiga eddiini y'Obusiraamu. Kintu kikulu nnyo mu muntu mu biseera by'omuntu byawaayo mu nsi eno. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga amaye ebizibu byammwe, abaddiramu okubulamu kwammwe, mulajanira Allah w'ekitiibwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikhna.